Lelo mu Jakaka wuwo Jeno Tumukunda alwanaganye n'abasirikale e Kasese kivudde ku kumuziyiza kwetaaya nga anoonya akalulu. Obstacling us. Some of them even to the extent of assaulting the 1 inch. Even one of them attempted to assault me. Lelo mu Jakaka wuwo Katikkiro Mayiga asiimye bannabuddu olw'okujjumbira Mwanyi Terimba alaze obukulu bw'emmwanyi mu Buganda. Emmwanyi mu Buganda mu Uganda tezeetaaga kwogerera. Mu bitundu by'emmwanyi obulungi ng'ebyebuddwe olwaba ennyumba ennungi komanya nti abaali balina omusiri gw'emmwanyi. Lelo mu Jakaka wuwo Abavuganya ku bifo eby'enjawulo bakyatalaga mu balonzi okubasaba akalulu kati bangi batambula nju ku nju. Bajja kutulimba bakyamaanyi be bakuse embuto zaabwe. Kati ebyokulonda naffe twabikoowa. Nze nkakasa ebigambo bino nti ngenda kukomawo. Ago n'amalala ge tuleese mu Jakaka wuwo. Jakaka wuwo gano si mawulire wabula kijjubi. Jakaka wuwo.